Noveena eya Francis Omutuukirivu. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Gwe weesiimye, obulamu bwo bwatuukirira mu mbeera zonna, okusingira ddala mu kwagala Katonda ne balirwana bo. N'obwetowaze, nkusaba onteeke mu bukuumi bwo, onfunire okuva eri Katonda okukyukira ddala n'aboonoonyi bonna. Kitange, njigiriza bulijjo amaaso gange ogatunuulize enkaliriza eri eggulu, nsobole okubuuka buli misanvu egijja mu kkubo lyange. nsobole okufuna ekitiibwa eky'okugulumizibwa mu kisa kyo ky'owaniridde mu nze. Nfunira omukisa ogutaliiko buyinike gwe nsaba kati. Yamba Mukama byonna tubikusaba nga tuwolerezebwa Francis ow'e Saleezi Omutuukirivu nti okufaabiina kwaffe we kutasobola kufunira kube nga tuweebwa nga otuwolereza. Amiina. Francis Omutuukirivu otusabire. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.